kukozesa kakati obufumbo bwali butufu obatu inako akubana abamu tetuina neje tubajja bisere byo nga ganti nga soli danyiri luto alokiriza na ganti lwange yetu muwowe ensomero yaliwo nga betukitegeera waliwo abamu nga oboolyawo Allah jabadiramu nga tebamanyi nga bali tebakimanyi tekikkirizibwa ekyo kimu ekyokubiri waliwo abamu nga abakyala baalinga bakwese omukyala abalimbye ntalina nga yeeko omukyala yakimanyi ngaabala tebakimanyi omukyala yalino era ganti allah ganti wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa llah fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmi lakhir omukyala takkizwa kukweka ebyo allah byataddemu nabaana ate abikwese alimbyelimbye ate bamuwooye tekikkirizibwa ekyokusatu bweba nga bakikola nga bakimanyi tekikkirizibwa aja allah jabavunaana abaye tebakimanyi allah jabaddiramu oboolyawo naye kiri haramu tekikkirizibwa kuwa mukyala wa lubuto era nga nabbi akiziyiza tuli khaibar sallallahu alaihi wasallam bwe twagenda e khaibar tutegeeza mukusooka kyali kikkiriza nedda siga nti kyakikkirizibwa ye takirabangako nga bantu bakikola bweyatuuka e khaibar khaibar yali amubalidde ennaku ntono otawula e khaibar naye netutuukayo netutuwanvuwako nga abasajja si bangu balina amasamba mubekweka nebikomera paka weyalagira amasamba bagateme kusobola okulwanagana nabo nga tubalaba kati abavubuka ne basanga obuzibu basahaba ridwanullahi ajimain abakyala abalesebwa wala kubanga omuvubuka yenna nga mulamu bulungi va kuba nabyo ennaku zino firigi yabaza abayita ayitamu dda bwamale wiiki yabayitaga nnyo atwe munne nnyo ekigenze wala naye nibafunayo eminyago muminyago gyebafuna mulu yafuna omukyala ngaate muzito nayagala agene yali nabbi namugana sallallahu alaihi wasallam nafulumya statement ega nti man kana yuminu billahi wal yawmi l akhir fala yusqi zara ghairihi yenna akkiriza allah nolunaku lwenkomerero tafukiriranga ebimera ebitali bibye jukira nabbi sallallahu alaihi wasallam ti yali mumokozi nga asabikanyoya tafukiriranga ebimera ebitali bibye ekyo kikiba kigeza omwami tagenda eri mukyala alina lubuto kakati olwajja kuganza engambye lwange nkakasa omukyala yenna kasita abanga asobola okugyamu engoye ze kubanga omukyala mu bantu bonna omwami n'omukyala omukyala yalowooza ennyo ng'agenda kukola ensonga eyo ye atwala tayimu nene otakinga decision tabanga mwami kubanga akimanyi ebivaamu bigenda singa kukosa ye naye bw'atakinga decision nakiro kikola tetuddamu kumugyako mawulire tetuddamu kumugyako mawulire matuufu ajja kugamba nti lulunawo kakase nga muwiiki eyo yasinkanamu n'omwami omulala ate mutuukeeyo mumaaso amaze obbabowa ng'ate omwana alina gwafaanana eri kati kyalya mukudde ebyo kubyamubagana kukaayana n'asazaamu busaza teri kubowa mulinda azaale tubone ennyombo wadde gwe okakasa nti kiki nti lulwo naye bwe yakweyambuulira asobola okikola n'omulala bwaba asobola okikola naawe nga temuli mu halaali asobola n'okikola n'omulala tomwesiga nze nkakasa kakasa nnyo era tubalabyeko ne batuuka mu maaso mu bufumbo ne batabukako ng'ate waliwo akuleminga omwana omulala nga naye akuleminga omwana waba omutunuddeko ga nti kituufu omwana ono weerisibwa wano kati ebyo byonna byonna ffe bizibikira lumu tetumugyako mawulire nti nange lwono nedda linda okuwoowa amale okuzaala tuwoowe nga talina kantu konna nam tweyanziza nnyo tweyanzege kati ono omwami agamba nti omwami wange tayagala bafamire ye na buli muntu yenna ajja waka era ndi kubunkenke kubanga omwami ayina byayogera n'abiteeba nti enkya bajja kubaawo kino era nekiba omuntu ayinza okuba nga ajja buzinga wafamire aga nti oyo ayina kyaleese era singa otunula bwoti nebwati ajja kuba nebwekiti era nekiba naga nti omukyala aga nti ndi mweraliikirivu okusinziira ku ngeri omusajja gyalagulamu abuuza nti omwami obufumbo abuyiwe
addukeyo kubanga na yeye nyini takyamutegeera sobola muga tukola kino enkyo ojja kubeera kino na kino era agenduka nga kituuse angambye amannya nga sirikire tujja kusooka mukubiriza kusaba ensonga zazikwase Allah jalla jalaluhu asabye Allah tabaraka wa taala ekyokubiri tetumusemba kuva mu bufumbo ensonga ekyali nnafu ensonga nnafu oba oli yeeraguza muleke yeeraguze yali manya ni Allah we oba yeeraguza yeeraguze naye ekyogganda takwatagana nabantu be kyakusabira asabye Allah tabaraka wa taala omwami ono amusse omutima amutereza omutima guggolewo obulungi eri abantu ba famire y'omukyala kubanga kikulu otuba otakolagana famire ate muno gyava ate emirembe gigenda kubawo gitya ekyokufa mu bufumbo kireke ebyo bimu ku bigezo ebigira mu bufumbo kati ekyo kyekigezo kye tewali ali mu bufumbo ate muli bigezo ekyo kyekyoyo agumiikiriza inshaallah byensobola omugamba nga nze naye ekigambo musajja okwefula ali mu gaibi kyabulabe omwami era alina okufuna omukyala afune abasomesa bba alina okwefula nti amanyi ebitamanyikiddwa nakubuulira kino ebyabasawuzi onaabuuza nti dduwa ki omuntu gy'asoma ng'anoonya omusajja kubanga amunoonyezza amubuze angambye amannya angaleke tewali dduwa nabbi gy'agamba nti eno eri specific nti eno omukyala gy'ajja okugambanga oba omukyala oba omwami ng'anoonya munne ekyo kimu ekyokubiri azuuka ekiro asaale asabe mu lulimi lw'ategeera bulungi asibe ku nnaku eza sunna mu kaseera k'okusiibulukuka awo asabe waba ayinamuku akasente asaddaakeko ayambe ku banaku asabe omwami otaali wala inshaallah ali mu kkubo saa yonna amutuukako n'ekirala yayogera okwetereezebwa Allah we wayinza okuba alina byanyiza nabyo Allah Allah n'akeereya puroguraamu puroguraamu zaffe ezimu zikeereyezebwa nga ffe tufuuse ensonga Hassan al-Basar atulaga nti mulyokereyo essala nga tolina kisonyiisa ekyamateeka ga shariya n'okereyo essala nga ne Allah akereyo ebibyo naye jjukira nti yeetasalwa bw'okereyo essala yeetasalwa Allah naye bwakereyo ebibyo gw'osalwa ekigambo ekyo nakitunulira naye nti omutima natya nnyo buli wookereyo essala nga tolina kisonyiisa nti ndiba nadi mulwadde ennyo n'emiramba kirinda negankuba kamunguluze oba safaali bino musimanyi ndibize mu dduuka ebyo nga ne Allah akeereya ebibyo puroguraamu zo nga naye azikeereya yala kufumbirwa sajja sibalaba ayisa emyaka egyandibadde gibeera active mu bufumbo asaze layini ayingidde emyaka gy'okuritayalinga talinafumbirwa buli wookereyo sala n'agenda asibako ekyokubiri ekyanaku ekyennaku bwe ogatta eswala nga lyona nsonga ya busiraamu eggasisa swala nga naye abigattira ebiki ebizibu byedduniya eno nga agenda abikugattira nosanga omwami ebintu ebikasusa ebweru omukyala bagenda mulongosa musa miliyoni bbiri abaana bakomezzaawo baaga fiizi ng'abimugattidde noga nti yarabbi ate ono yazza gwaki naye nga bwemutunulira bwati yeetaaga miliyoni 10 obiseseetula nga n'ekinaana takiweza emitwalo ekinaana engatto gyayambadde atambudde yenna aweddewo abimugattidde ebigambo ebiri bibiri naye nabitunulako naye nga yarabbi ekigambo hayya ala ssala hayya ala alfalah mujje eri eswala mujje eryokwesiima si bwekigamba wetuga nti hayya ala ssala mujje eri eswala bwetugenda ku muzikiti tugiraba hayya ala alfalah mujje eryokwesiima bwetugenda ku muzikiti tetukulabawo kyategeeza mu kwesiima nti mulwojje eri eswala n'ogitereeza okwesiima kujja kujja mu bulamu bwo kati eswala eri yennyininyini kwekwesiima gyekoma okutereera mu budde mu tayimu mu nsaala yaayo neetereera okwesiima nga kujja mu bulamu bwaffe gyekoma butatereera okwesiima tetugenda kulabikako kaakati omukyalo oyo mugamba alaba nti akeereye
akendeze okere sala akendeze yewali okere sala insha Allah mwami ajja alimu kuna abisayo na yambala insha Allah insha Allah Aisha kawempe ojibuzo chote chategere kese bulungi ne kansokeka kapati kenate gedem akemiteko jamazi agafuna uzu sikade chindamo sindi kire kibuzo echo ngo kirambulude amazi galimu miteke esatu sagafuna uzu amazi amatukuvu mateka gobusilamu gawula mu miteko esatu omuteko gusoka obutulina amazi nga matukuvu ninga tegatukuza kati nga juice tuinza kukwata butunda ofune uzu wa soda ninga agumazi matukuvu tuganywa era nga tulibasa nyufuna nnyo nitegafuna ki uzu tahirun ghairu mutahir matukuvu nitegatukuza nawele wa amazi nga gatukuza nga amazi plain water gomu agoruzi ewe nyanja biji agu matukufu ila gatukuza nituwele na amazi machafu nga hamasulo agu machafu tegafu na uzu manga uge njini machafu najis ila tegafu na uzu katija miteke mika esatu omuteko gumu kwa ukagwa kufuna uzu jijie miteke jisigadi niwega watu wali amazi tetufuna uzu na juisi abadani kuhenga mwina thousands liters and what have you tegafuna uzu tetune pipa ya li nkumi sato za juisi atuga nugabuzi tetugafunyisa naam kakati hata amazi agata afuna uzu agamachafu nagaimu miteko amazi agata afuna uzu imite kujagira nijiri esatu singa mazi gachu soru mponya uleichi gudemu tegafu na uzu singa mazi gachu sa urusuru wago uleichi gudemu ilawe utonda kwa nga mazi agarimu juisi gaba gaina kasuka ago echo chimecho uko gachu sa kala uleichi gudemu ilawe utonda tegafu na uzu newalia mazi agachu sa kala nga wega akula go katinga gebi soto iwa ferimu iti antondi aguga funa uzu sima jini omu mrugo iwe katipu ya agapa pimalonji teka ina vizio katifofi tuga ina gwa ngebi tomi iwe soto nienga wega akula aguga funa nisi nga gachusa kala ureshi gudeu ureshi gagudemu agoku sato agachusa test nga agachitogo nga ureshi gudemu ee gachusa test ulechi gudemu yawe butunda bukumba kubo uti ulia unu mkasukati teruga finisa uzu gateke duku wanga gana afuna uzu gali kubutonde wago gasi wukwanga gamunyu nenga wubutonde katinga Atlantic Ocean na jitu kako Indian Ocean na jitu kako Red Sea na jitu kako guna munyu mwerele akuguga afuna uzu kuwanga tegachuse lwa kuwanti umunyu kwa agudim mwebutonde bwagu kati aguga funa nyesi ngu umunyu kwa guisi guisi mpipa wadena lita zi nkumi sato na guisi mbuisi negafuka agu umunyu ya njoo mugamba njoo kala kukuzakira kakati ulu kubanga tutira nyo kubira anga mazi getunaba getufunyisa kuhuzuba na baga fumba tibata dema intanga uzi nesigaramu kakati akugali kati yango gafunyisa wutu anji yachi echo gachusiza test gafuna uzu kubanga gachusiza test niye gasuro kunaba mubiri gasuro kunaba mubiri gasuro kunaba mubiri niye gafuna uzu kambembera nga kumubiri nga kwa teka janabba anti janabba na yo uzu chitikisa tiga kisi tiga kora janabba uzu ya njini okunaba janaba, okunaba haidhu, okunaba nifasi zo uzu. Sina wazafe zinwezi, simanyi natuya nye nyomu chivuga. Ezo uzu. Zibaribwa kusaidi ya uzu. Wetu kuza. Waluono amazi gano agomusuwa gawira gawunya akawo wago. Agomusuwa? Haluono situ gira netu no gira mwabu wata.
Ate okugira mazima kikuletira okuba nti Allah kulinyisa eddaala n'akuwa ne ku bitendo bya bannabbi bannange okwogera amazima kwasukka omuntu gyakuma okwogera amazima Allah amusitula n'atandika okuba nga abeefunako ku bitendo bya ambiya alayhim salaam nga okuloota ebintu ne bituukirira nga wabirooze kasita osukka okwogera amazima no shukko kogira mazima kwai kubitendu ya ambia kubanga uba nabbi mukuru takwa bwebote beroguza musimanyo museza ngoba narusi mfunye sente nyingi bote bwebote beroguza ebyo mushirotwa alota facts zoka baambia bote bwebote mazima bwebyo kebigendo kubaho ebitufu so si kweroguza ngafe kati nono ayogera mazima Allah mtusa kulevejo naam kubanga te imam kuchigambo cha mazima abantu nga balimba nnyo omunajjalaga nabuza ne munne nti mwana onimba yochi kubanga bachimanyira atenga nabi sallallahu alaihi wasallam bamubuza nti omuntu abba te omuntu ayenda muslimu ayenda omuslimu alimba nagatla ekyo kulimba nedda Lwaki nga de kino kinene kyekinene kino eha lwaki yakkiriza biri nti omusiamu asobola okuli okubba omusiamu asobola okwenda nini talimba bigali amazembe ogakola lijja lyokka limu ne bikomaawo niye okulimba oyinza okulimba ekirimbo kimu neweetaaga ebirimbo ebirala 50 okuyimirizawo kino ng'okyalimba bulimbi bal kiza n'okuleetera emyaka emirala n'otuuka n'abazzukulu ne batandika okuzaalira bazzukulu ngokya defending ekirimbo kyewalimba eri emabega ekyokulabirako omukyala nakubuuza nti wabaddeko Nairobi ani yagambi sinyanga nayo nemuzaala abaana nemutambula onomyanga yakulaba Nairobi naye wesi emyaka nga 5 emirala timusinze nemuzaala abaana abalala era nekikomawo waliwo brother waffe omulala anfaanana kakati olutandisa okugatta ku birimba ate oligattako ebirimba ebirala naye shafu yamuzaala n'amwegana abeera saidi zeeyo leka gwe yalaba nemutambula ne batandika n'okuzaala bazzukulu ng'okya defendinga kirimba eki kyaga nti omusiraamu talimba kubanga ojja kuddamu olimba ebirimba ebirala ebiwera enkuyanja n'enkuyanja y'ebirimbo ng'okya defendinga ekirimba eki kimu ate era gyonna gyogenda okwetolola bakukwatireyo tyaa olimba opalapalanya bupalapalanya kubanga ekisooka omulimba yeerabira era kizibu nnyo obuteerabira wadde anaagezaako okubikolako omuraja aleme byerabira one time ajja kukola mess yeerabire ate bwomujukiza nti wangamba kiri nga anyiiga gwe mubi oba nafuuka mubi ekigambo ekyo kigambo ky'obulimba katusabe Allah tusabe nyo Allah naye kiri kyagambye nti omusiraamu abba nti ye omusiraamu ayenda nti ye tekikiriza nti abikiriza eno hadithi eraga bubi bwakulimba era kyembadde njagala okubuuza hadithi eraga bubi bwakulimba so tekyazabiri
bitikizanti atiraloza imam na kiri cyo nyine bwo kibanga kistandings kubanga era bo maro kwenda ero bojja kogera amazimo gende kukibonerezo bwo cyo bulimba kubanga bo gandi sina kikola atira bulimba kati bo inako gandi nakikoze no genda kukibonerezo echo so tukweyanziza nyo barakallahu fik abuza nti kiramu bakitya okwambala engoye ezikwata omubiri kumwami n'omukyala bombiri lishili haram ate kumukyala neguja bagira nyinga bombiri lishili haram kati ono sala otya y'omukyala yamuganira ddala yo nakyatula wala yadribina bi arujulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون سورة النور الله غانا بشارو كامبالي نغوي ازيبا سيبا مباكا نبيدي موندا نبيدي تغيريكي كسايزي ازي غامبو ضربو او چي جانغا اماني فرماني كوبا نلما دنگي نغاندي اوكو سيكو سابولا ايه نيمو قرآن چي جانغا چي نفوند مكولو كسوكا مليم ايه ضرب الله مثلا يا الله بكويلي شفانا يا كويس ضرب اعتنا ليتا علم ان سيكون منكم مرضى واخرون يضربون في الارض ونشيكزا سفر يسافرون في الارض اي ولو بجوكو واتامبولا مونسي بانو نيريزكي اكو سيزا جينا بشمو كوبا اي ضرب ضرب كاكاشي ني ناليتا وناتنا غانتي انو اجر سمي مسلاة النور ناغانت ولا يضرب نبي ارجلهن يقول ساك ضربة نينغا تكيزا كوانبالا نغوي زي نيغا ايش كامبو ضربة تكيزا اكو نيغا كوانغي مبلا وي اكو نيغي روانغا اكو بيوا تبانبالا نغوي زي بنيغا ليو علما ما يخفين من زناتهن كوانغا ابيو كوي وندبياوي بيجا كمانيكوا قرآن الكريم يجاو كان ابيو كوي وندا كومشالا بيامتيكي بيدي wale vyo kwe unda, ala vya mutonda na vyo. Mubili gwe. Wale vyo kwe unda vya yungirako. Nga vyo kumatuwe vyo mbulagu. Kalwanisha gantu, wala ya dhribi na vya arujuli hinna liyo, wala ma yukfina mizinati hinna. Tipambaro hugoyo mbanyiga, vyo kwe unda vya vijia kule vya kabima nyufwe. Size ni weight. Ala viganyi. Nadala kumuchara kubanga ya ni vyo kwe unda vishi? Benji. Benjiko. Bitenza kuminya. Wabula bitegere kabuterefu. Yes. Bwayamba lobugo bumukwata ebyokwewunda bye. Bivayo. Bivayo nnyo. Ate bivayo abaina agalwa de mitima gajja kutuka. Ate ajja kusula kukolagana nabo bajja musula mu nsobi. Kati ababagana okubanga bamba lobugo bumukwata. Kati okwambala lobugo bumukwata kiri haram kubami n'abakyala. Ni ata abakyala kyasukka kubanga bafitina. Inafuka. Ila ni mushuruto za hijab. Wabukwa kulizo wa hijabu, antakuna wasian. Ulugeli nakuwa rugazi. So si fitting. Ni hati nechitereche kambo fitting, ndaya najuto hachi jamia. Fitting ulugeli utuko mundu. So si ulumukwata. Ila babu zanti ulugeli kufitting zei. Nanti omma. Engato, wali engato ya fitting netali? Yes, it is at a fitting. We were to fitting, yes, it was iyo. Te kutuka. Nitu nza ganti, wampenga tuya fitting, kwa yangina kuwa chevigiri. Imi kusiba kusibi. Kufitting, kudefinition yaba na pavuka wa mulembe guno. Chiba chitegeza, tutula kuambala ngatu ya fitting. Nja kocha. Imi yangina kuwa chevigiri. Nitu nza kukatu kutamudia mungati ya kufitting. Imi sagala, kukocha. Katina kuwange fitting. Kati fitting, yuriku yurutuko mundu. Ni wanubachi vunulamu, ulutamutoka. Naba angalinga, ikakati simu ukakati. Uwamu kumpinga budi watu, kakatuko nomu, laba yuma. Kati waduwe hijabu echikecho, nga naka kaya, kafitting ze kulika, naka chisipi, ne ukono vuna, ne urakani, ulichimu kati, ulichimu chita kulibu echiti, echi wala chigana. Naamu. Akadeke katukute tuwebazanyo ntimwebali nyo kubanga tutambuli wamu tuwebazanyo Badrizbo